Ino abaganda baine ngombe gamba nti omuzadde tasobya. Imbone wakolachi omuzadde asigala muzadde. Omwana toina right enyigira omuntu omukulu oba muzadde wo. Mugamba mutemu asuze mutemu limutia. Tusobire nti nakutambula bulungi era nga nawe joli oli bulungi. Lunaku nno lwakutaano ennaku z'omwezi ziri ttaano. Mwezi gwakuna mwaka 2024. Mwebale kubanga mwekombinde ku NCK TV. Mwebale kubanga muli naffe. Jigenda jitya jitambula jitya. Awo ne tusuubira nti buli kimu kiri bulungi era nga nammwe bwe mutyo muli bulungi. We tulinnya obutereevu kubanga tuba tusaaka mawulire ag'enjawulo nga bulijjo. Munange tuzze n'ensonga za Bamayanja family. Bano nno bafiiriddwa omwana waabwe omukulu era nga yazikiddwa. Gyevuddeko wano eno tuwanayitawo yadde ennaku bbiri. Yazikiddwa wali emityana. Naye nga mu kuziikibwa okwo waliwo ebintu bingi ebya abantu bye baalabye ne baba nga tebasobola kuba nga babibuusa maaso. Ensonga eyasookeddwako ddala ya mwana mulenzi kireva gye kubanga teyalabiseeko ku maziika. Era ono kigambibwa nti bigambo bye byennyini nga bimuva mu kamwa. Agamba nti mukulu we amaze awo ebbanga ng'akimanyi mulwadde naye talinnyangayo. Omwana ono kireva gye yakulirako mu Mayanja family era n'abeeramu ebbanga ddene. Agenda okutandika okuyimba ffe awamu nga tukimanyi nti muganda wa Chameleon ebyaddala. Era yajja n'eddoboozi ng'eri ya Chameleon lyennyini. Naye mu maaso ekati we baatuuka waliwo ebintu ebitatambula bulungi era ebyamuleka nga yeekyaye n'akyawa ne famire nti n'omugenzi AK-47 we yafa teyalinnyayo ne bazika teyalinnyayo yadde yadde era the same thing kye yakoze ku mugenzi Humphrey. Kireva gye amannya ga matuufu nga ye Gerard Mayanja. Ayina mannya nga gataatawe nga ga ankowe. Agamba nti ayina ensonga ze lwaki takyalinnya Mayanja famire oba naye tugamba ayinemu entondo. Kubanga agamba nti luli we yali ategeka ekivulu mbu nga complaininga nti ba brothers be tebamubeereddewo. Mbu muzeeyi Mayanja kennyini mbu yavaayo n'aba ng'amutegeeza nti wessonyiwe famire yange. Toddangamu kwogera ku famire yange. Toddangamu kuyisa famire yange mu kamwa. Mbu yekyo kye kyamunyiiza. Era n'avaayo n'agamba nti wadde muganda we Hamu yali mulwadde ye teyasobola kutuukawo kumulaba naye mbu yatuma taata we amuzaala muganda wa muzeeyi Gerard Mayanja mbu yakwata ssente n'azimuwa namuwa ne transport namugamba genda olabe mutabani wo mulwadde. Bamubuuzizza naye ng'okakasa yatuukayo nti nze simanyi oba yatuukayo oba nedda naye nze ebyamayanja famire nabyesonyiwa. Ne bamugamba nti naye ekizibu ekiba kibaddewo waliwo bino eby'okugamba nti baŋŋamba sirinnyayo nga mu masanyu naye kizibu osobola okugyamu bangi nga bwe bali naye banaakugoba singa tebaakugobye. Naye yakulembeza kintu kimu nti muzeeyi taata yamugamba yesonyiwe famire ye era mbu naye okuva olwo n'agamba nti tajja kulinnyayo era talirinnyayo nga mpaka nga bakoze ki maybe nga muzeeyi taata oluba olwo n'agamba nti nkusonyiye. Ye kyagamba nti talina musango naye lwakuba yanyiiga muzeeyi taata kumugamba nti wesonyiwe famire yange. So anata webuuliza lwaki ne Hamu omugenzi eyafudde abadde si muyimbi. Kale tugambe nti byali baffe byabwe biri ebyabayimbi bo nga bo. Naye ate anyway ye bwatyo bwategeezezza ayina ensonga ze ng'omuntu era zaakulembeza. Mbu agamba nti luli yagendayo kwetonda mbu yali amanyi ensobi ye kubanga yali aluddewo nga tagendayo. Kwe kugamba nti kangendeyo mbe nga nkola ki. Naye kati
Bwebiti omunanga webitambula buli famire zibeera n'ebizibu byabwe era byo byagenze bwebityo okufunikira nga talinnyeyo yadde kigere. Same thing ne Daniela. Daniela teyalabiseeko. Ewa lw'ebyo ebyabadde bigenda mu maaso naye engeri gyali wala oyo tosobola munenya. Era nga tukyali mu mayanja famire tulaba nti Jose Chameleon yafulumiza oluyimba. Tegeddeko kye tutegeddeko nti oluyimba luno mbo yaluyimbidde muganda we omugenzi yafudde mu bulamu bw'ensi eno Amusajja gwe baazise era ng'oluyimba baluyita Nzigulira. Oluyimba baluyita Nzigulira luli mu fomu ya gospel luli yawo Nzigulira ekkubo. Naye nga tumanyi ffena tukimanyi bulungi nti Jose Chameleon yeetegekera ekivulo nakyo kye yalangirira luli so oluyimba luno naye lwe baatugambye specifically yaluyimbidde muganda we okubanga amusiibula nti munnange amugulire ekkubo Mukama asaba Mukama amugulire ekkubo nti ekkubo libeere ki? Libeere amugulire ekkubo nga wandiraba ng'omuntu bakugulidde ekkubo libeere lyakaweweevu kwegamba. So message erimu eri direct naye nga kayimba okawuliriza luyimba lulungi n'ate nga lukwasa ekisa luyungula amaziga lwakuba ne Chameleon yekkayeka era wa luyimba olabira ddala musajja watu ng'ali mu nnaku. Olabira ddala nga ali mu nnaku era nga akaaba amaziga. Nga taata waabwe bwe yagambye muzeeyi Mayanja, tetumanyi ani addako nti ekintu kufa ky'Omukama yakola ki? Yakyeterekera yekka yekka yaba amanya pulaani y'omuntu era yagambye nti tuli wano Amusajja agenze naye tetumanyi ani anaddako. So Jose Chameleon amuyimbidde oluyimba abanyinza okugamba nti tribute song nga ddala dedicatingira muganda we eyavudde mu bulamu bw'ensi eno era nga byonna nga bikyagenda maaso. Tomanyi oluyimba nalwo oluyinza okuba nga lumugulira ekkubo era nga yagambye Nzigulira era ne lumutwalira ddala ku kivulu kye ajjukira konsati eyo yagiyita Old in Gold. So ayinza okuba nga nakyo kimu ku ekyo kivuddeko kubanga ate yeetegekera n'aba nga n'oluyimba aluliizinga naye nga lwo bagamba nti lwa mugenzi yavudde mu bulamu bw'ensi eno nga olaba omuntu mutuwo ng'akuvudde ku maaso obadde omwagala nnyo era of course tolemererwa okubanga ate oba oluusi omuyimbirayo oluyimba lw'okumujjukirangako nga bo abayimbi batera nnyo bikola ne bafulumyayo a tribute song. Nga tukyali era mu mayanja ya famire ndaba Mama Proskovia Mayanja. Mama Proskovia Mayanja oyo nga ye mama waba Jose Chameleon era munanga omukyala oyo yabadde alina obubaka bungi nnyo era paka ssaawa eno bw'omutuukako ayina engeri gy'akola ki ajja kunnyonnyolamu n'owulira nga mu butuufu omubiri gumeze obutiti. Naye nga byonna mu byonna beekokola bannamawulire mbo bakisuusizza ate ebibuuzo bye babuuza mu butuufu nga bikwasa ekisa. Infact bagambye nti abannamawulire bano oba abamu tebaakuguka mu mawulire oba abamu amasomero gye baasomera kwegamba nti waliwo questioni ze babuuza naawe n'ojjula okuyungula amaziga olabye omuntu ayali mu nnaku afiiriddwa ate dda n'odda n'omugamba nti maama kati owulira otya olwakuddemu nti awulira atya nti ndi musanyufu omuntu afiiriddwako omwana we ali mu nnaku ali mu kukaaba ozunga naki n'akazindaalo maama kati owulira otya wasembyeyo okwogera naye ddi mwayogera bigambo ki yakugamba atya bannange era beekokoda bannamawulire ne bagamba nti bannange mukisuusa ate nga ndiddi nawe otunamu mu butuufu laba nga baakisuusizza omuntu ali mu nnaku okimanyi bulungi nti ali munnaku afiiriddwako w'oleete omuzindaalo w'ogumuteekako w'omubuuza maama ebigambo ebyasembayo yakugamba atya olwo mwagamba mutya mwayogera atya yakugamba gundi yamukwata etya bannange. mu butuufu beekokodde ekintu ekyo ne bagamba nti bannamawulire mukyuseemuko nti mususa
Tolusi olumu lisanga omuntu nga alina ebizibu kale alimu nnaku yafiiriddwa ali kukuba oluyi kubanga ebibuuzo nti bye mubuuza omuntu ali mu matigga akaaba omubuuza kati owulira otya akugambye nti ndi musanyufu oba mbu ebigambo gonda ebigambo ebyasembayo yakugamba atya bannange lindako at least nti woba oyagala omubuuza nga at least nga bamaze okuziika wayiseewo ennaku oyinza okugendayo n'omukyalirako n'omujjamu emboozi naye omuntu bannange si byangu kale oba bayombye mutuufu batuufu okubanga nabo bayomba kubanga kyabayisiza bubi nnyonyonyonyo kyabayisiza bubi omukolako interview mu bantu tajja kugoba tajja kusindika eri yeegomya ayogere naye nga mutuufu si kyekyo kyandibadde nga kisaanira okuba ndowooza bannamawulire ekintu ekyo balina okuba nga baddressinga issue eyo nti omuntu bw'aba afiiriddwa bannange tuleeta kumubuuza bibuuzo ebiri yaawo ebitayinaamu nti bannange mukyuseemuko maama agambye nti mukyuseemuko nti mukyuseemuko tikubanga mukisusizza mu butuufu nti byabakalidde ku mimwa bali mu matigga bali mu nnaku naye ate mubabuuza wewulira otya nti olwo nkugambe nti ndi musanyufu so ndowooza nakyekyo abannamawulire balina okuba nga bakitunulamu era balina okuba nga bakyusaamu engeri gye bakolamu emirimu gyabwe kubanga nti ebibuuzo ebimu ebyo mu butuufu tomuntu omu ayinza okusabula omugere eri kubanga oyinza omusanga nga mu butuufu ali mu mbeera mbi afiiriddwa alina obulumi ate gwe omubuuza ebibuuzo ebitayina mulamwa so nange byebyo ebigenda mu maaso era ebitambula nkugamba kimu nti muganda wange gwali atana subscribinga asubscribinga ku channel ya Fedatiza NCK TV weebale kubanga oli naffe bale kutambula naffe omala okusubscribinga onyiga kade yes akade kano kakuyambako nti munage weteekayo amawulire nga totegedde kakuyambako obunambiro okubanga kakutegeeza nti kebeerayoko waliyo amawulire agakagwawo munnange sikakubanga ate ofiirwa amawulire naye ng'olina okubanga otegeera buli kimu ekigenda mu maaso neno mu ggwanga Uganda ng'oyitira ku mikutu gyaffe gino enganze kyensobola okugamba kyekimu nti muganda wange nzikiriza mbe nga nkwerekereza naye nga tujja kuba nga tukoma mu masaawo n'amawulire mangi nnyo nnyo nnyini ddala temuvaawo.